Anything can happen at a given time. Kato yabadde mulamu. Esaawe zaweza mukaga ne batugamba nti afudde. Tubula bwe mba nveeka nze nvayo namye. Bwamanyi simanyi kiddako, simanyi mbeera mwe tutambulira wakati omusajja yadde omulamu eggulu. Olwaleero nga mufu kitegeeza nti Katonda bw'atyo bwe yamuteekerateekera nti ojabeera mulamu eggulu limu ate leero ofe. N'olwekyo kibi nnyo nti mu mwezi gumu tufiiriddwa abantu babiri nga ffe naddala abasajja aba entertainment Isima musajja affe yatugendako bw'atyo era naye kyali kibwatukira ne Kato kibadde kibwatukira kwa muntu wabanga abadde mu ddwaliro mugenda ne mukyala mugenda ne mumulambula mugenda ne mukola ki ne mumugumya ne mukola ki naye kati Kato okutugamba obugambi nti yafudde ekintu ekyo kituyisizza bubi nnyo naye nga enteekateeka za Katonda zo zaali ziina kubeera bwezi kubanga kufa Katonda buli mwamanyi bwe yamuteekerateekera nze okulanga nange wano siseetuseewo n'olwekyo tekitegeeza nti waliwo kibaddewo baki naye bw'atyo Katonda bw'aba yateekateeka n'olwekyo kibi nnyo nga entertainment industry tiyisima nga tannaweza na nnaku ana tumulombereddwa ate naddirirwa Kato Lubwama nenfuna ebizibu ne bankwata ne banzigalira era mwalaba embeera gye yateekawo n'olwekyo nze yabadde n'omuntu ayina okubeera nga nsooka kundowooza okufa kwa Kato Lubwama bwe nandibadde nga amawulire ngawulidde naye mawulire nga tegedde ku makya ate nga baŋŋambye yafudde ekiro ssaawa 6 n'olwekyo tusubiddwa nnyo omusajja abadde ow'omulamwa omusajja abadde alemera ku nsonga omusajja abadde atekkiriranya omusajja abadde namwatulira kubanga Kato ye wabadde akulaba n'ekintu ku ssaati nga takuyita mukaama ga musajja gwe ekintu ekyo ku ssaati kijje kate wantama kimanye nakyo yadde musajja gwe nkuwulidde naye wantama kati nga gwayagala amubuulira nti nkwagala ate nga ne gwatayagala amubuulira tulinawo abantu baffe abamu ku bannabyabufuzi be tuwangaala nabo n'abantu baffe be tubeera nabo nga ye yeefuula akwagala naye nga takwagala naye kati abadde tapulitendinga Kato yensonga lwaki olabanga ffenna tuzze wano ate Kato abadde ayina enkola ey'okwagala enkyukakyuka ekimu ku byagira Kato ne bimutaataaganyamu akati ku gwakalulu naye nga Kato musajja wa nkyukakyuka yayinanga gurupu bagiyitanga Solida twabira naye mu mulembe gwa Dr. Kanukwiza Besigye eyo Solida yatuyamba nnyo buli we twatambula nga tugenda nga ttiimu ya Kato yetukuma buli gye twaddanga nga ttiimu ya Kato yetukuma ey'abo abaana ba Solida n'olwekyo nga kikulaga nti Kato musajja wa nkyukakyuka lwakuba nti ekidumye afudde talabye ku bukulembeze bulala bw'abadde ayaayaanira kubanga adde ayagala nnyo okulaba ku pulezidenti omulala naye afudde talabye ku nkyukakyuka ne kino kituwe bannaye okweteekateeka n'okuyiga nti anything can happen at a given time. Yazze ng'akyogera lunywe nti obwana bwa Nuupu bwamutama abamu baali balowooza nti oba oliawo nammwe babatwaliramu abadde yasigazayo emikwano. Kato jasi yanyiga bubunyiizi Nuupu butamuwa kaadi naye ate era kaadi teyagisaba. Kaadi teyagisaba kuba kati kaadi gy'ataasaba baali tebalina bagimutwalira waka nga ate waliwo abakoze eki abagisabye era singa yajja n'agisaba mukama waffe leero bati Kyagulanyi Ssentamu yandikutte kaadi n'agimuwa kuba abangi be yagiwa bayibeni bayinkambeti n'agibawa naye teyajja kugisaba kakati bambi n'anyiiga mu ye n'alabanga Nuupu eyamusuula ye kati n'abanga abadde abeera bw'atyo obwana bwa Nuupu naye ekyo yadde abadde akyogera ffe twamanya kubanga ogwakalulu nze nali nguddeko kalu ogwakalulu weetakula ne watakusiiwa ng'owulira ng'ewakusiiwa ng'ogudde akalulu embeera gy'oyitamu teba nnyangu banze 2011 navuganyako ku bwemu naye mukyala wange yaŋŋambanga nti bakuwangudde naye nze nga neemagaza bwe nti nga ninga atategedde so ogwakalulu waliwo embeera eyo gy'oyitamu eyo ey'akalulu kati Kato bambi musajja wattu gy'abaddemu ey'akalulu kubanga omuntu abadde omubaka okukeera enkya n'ogwa gamba waliwo obulamu bw'oba oyolekedde ate bw'obadde tokyalimu so ng'ekyo tetusobola kumumenya naye ate tetuyinza kutunuulira ekyo kyabadde agawo obwana bwa Nuupu tetwagala tutunuulira ebibi bye kubanga kati budde buli mufu tayinza kwewozaako ebirungi by'essobi tayinza kwewozaako nti kakati ajje agambe nti kakati bannaye nedda kino bannakikola mu nsonyi we kati obudde buno tulina tunuulira birungi bya Kato Lubwama era byenjogerako. Abadde muwandiisi wa comedy abadde munabyabufuzi abadde omusamize ng'akkiririza mu byobuwangwa era ng'akyogera nti ze ni Muganda so nga yakkiriza mu byobuwangwa so nga ye kigamba kusamira ajja kusamira ate nga mulongo okuvibwawo kwa Kato Lubwama mu industry dene kubanga content provider kibi nnyo nti Isima All Access yafenda kwa satwe mabega ate waleero tuziseeyo omuziro omulala naye tuliga okwagala abantu nga balamu kusinga yetubaagala ne tujja mu maka gaabwe zisijangako wano ate nga ngamba musajja mulungi so nswadde nnyo kubanga abadde ebbanga lyonna sibeerangako wano mu kivulu ky'olwokutaano wetunaba tuli Lugogo tujja kuzikiza ebyuma n'amataala okumala ddaka nga 10 okulaba nti tusabira omwoyo gwa mugenzi
ate n'okuteekawo ndowooza pipa oba kabo abantu buli muntu kyana asobola okuteekamu okuyambako ku lumbe lwa mukwano gwaffe. Nga tumaliriza akatalekeka nga vice president wa federation. Yes. Nze president wange mwami Abitex ayasiiwusa empisa n'avuganya vice president we ate n'atayagaliza muyimbi omuto gwe bayita Pallaso omuto waffe. Tubeera n'obuzibu ffenna n'abayimbi naye ate si kirungi kukuma muliro mu bayimbi ng'oyagala balwane nti okole show kuba kye yakoze yagamba nti jo omwana omuto ajja kuvaayo ajja akube kamiliyoni big eye akube kamiliyoni empi kamiliyoni amukube wanamala omukuba alange show nti bakubye big eye. So kwe kinabagambye nti tuteeka sente tukuma omuliro mubana abaana okusibuka empisa ate nga twakola federation y'abayimbi okulemberwa mwami Kenzo Musuuza ne federation y'aba Nakatemba mwendi vice president ate ne Pallaso mwali vice president saidi eri ne Shiba. So twabikola kutereeza bino obuvuyo ezalawe n'okwagala okuvuganya okutalina makulu. Amateeka tugayina naye waliwo abantu abatondebwa nga balina kola loosi. So yanoonyeza loosi agenda gikola. Nze golaba otya omukolaba koolaba otya mwemulaba mutya kubanga omugenzi Kato Lubwama nze singa mbadde nkyalina singa nina obuyinza badde just subjects nga mukulu wange badde nja kusaba omuntu amusingako obukulu amugalamize bamukube ekibooko musanvu bamugambe yiga okugoberera amateeka g'okoze ki okugoberera amateeka g'oteeseewo. Yes, so kibi nti ali mukola byakola ate kibi nze nkikakasa kusinziira ku byo byokwerinda bagamba yeyabwa abaana ba Allen Skin sente 15,500 baana bali 40 15,500 n'omusokoto gw'enjayi bagende bonone raso za Pallaso. Mukusooka nali ndowooza nti Pallaso annimba paka Bajjo yavuddeyo n'angamba naye Balaam olina olugambo ngenda kugamba ekyamba kino naye ate ogenda kyogera ne mugamba nze tisikweka nze njogera mazima. Mwami Bajjo ne yanza kumbuulira era nja kumutegeeza nti wawaaba yaye sente bakube Pallaso ofune favor okole show ya Allen Skin. Allen Skin is a young man muvubuka muto munange muto wange era nandibadde njagala muwagire era bwe nabanga nzijuze erugogo abaana babafikidde ku mulyango saawa 12 saawa emu nja kubateerawo bus batwale ku Freedom City nange bwe mba amaze okukola erugogo mbadde njagala ndabeko ku show ya Allen Skin. Ndiawo mpola bitalo nnyo ebyamulongo bitalo ddala nabaddemu neebase kuba nasibye mu ddwaliro emisana nenzirayo mpumulemuko nga seewulira bulungi nina malaria kakati bankubidde ne baŋŋamba mulonga kitadde tune tubula neŋŋamba naye kankeere bukeezi yesibye ebigere bye okubanga okuddako emabega mwakwatagana mutya nze okuzannya bino byenzannya nabitandikirawo Kato Lubwama ku Royal Theatre by then ng'ekyaliwo nina company zinalimu nga bagita New World of Entertainment. Mu interview zange ze tuyina ndowooza mbadde muwulira nga njogera twagitandikirawo era nga tuyinako ennaku ez'enjawulo ze tuzannyako shows kati we nava nenzira ku radio nentandika okukola comedy oyo era nga mwebuuzaako nnyo kubanga Kato yali very open ate nga ali talented. Ye muntu akugamba ekyo sikyagala nga takyagala anti omusanga uno nga wamunyiizizza nga tumanyi wamunyiizizza n'omubuuza n'agaana okuddamu wamala okusanga wekaweka n'agamba gwe wantamye lwaki kino wakizanye bwoti wate tusobola kimaliriza bwoti nomanya nti kati nina ottereeza. Simanyi we tuyinza kubuzaawo omuntu nga mwami Kato Lubwama kitalo nnyo kino abadde agezaako okugattagatta fiyete eddewo ekomewo wamu badde agiresa atya okusinziira mu kulabako theatre wagirese wabi nnyo wabi ddala olw'ensonga bingi byalese tannaba kumaliriza. Bwe twogera wabaddewo n'omuzannyo oguli ku Serena mu nnaku zino ezitali zawala ndowooza leero babadde balina ne photoshoot byonna kugezaako kukomya ceasefire badde balina photoshoot badde balina omaliza akalango ka video n'ebirala bingi olwaleero luno era manager wange is one of the crew abali ku crew eyo naye namuyogedde naye nga nina omusinkana leero naŋŋamba leero luli bize nnyo ngenda mutundwe ku makya kukola kalango tumalirize tugende mu photoshoot ku Bat Valley
nga byonna byayogera biraga nti akyalwanirira theatre era n'omusajja kati newabeera ng'azuukuse n'omala omubuuza kikyetandikira ku biba bifaananyi bya shoot naye tekikyasoboka mukama bwati lwasazeewo eggwanga ligenda mu misinga omuntu waki bigenda mu misinga omusajja omugezi ennyo omuyiiya ate ali open kati oba takwagala aba takwagala era agamba gwe wantama kavubuka gwe wantama mukazi gwe ekitegeera kati omuntu ng'oyo batono bannayuganda bangi nga ne batayagala alaga nga abaagala naye bavaawo gw'omanyira nti aha musajja bannange yamutamwa dda so Kato is very replaceable si mwangu kuzaawo. Amannya gange nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings ate era tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenna gye tuggwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kika kye ngamba mbu nno nkolera baneeno wabula buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamoocha Prince Charles Drive plot 45 Kamoocha we wali offices zaffe tuyina namba z'amasimu esooka ya Airtel 07017669992 neya MTN 0789224230 abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga baklanti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.